kulinda ko. Kana kana sike kamanyira bulijjo. Yogera bulunjo omuntu afuna okusikirizibwa kuwe sente. Naiwe no yogera amawawatiro gali wawo. Tayo muganda wange kirayika. Umwesibirako bwesibizirwa bwerere. Simanyi ky'omwagazi. Bagane nze njagala okuyingira eyokufumba. Owoza musawo simanyi musawo yaganye. Gola banze ndi mukuseka. Siri mukuseka. I've been single for nearly half my life. My soul was lonely, lost into the desert.